Congo omuliro gwaka eranga government ya gwanga Uganda yamaze dda okuyungula abawanvu n'abampi abasirikale abali eyo mu 15 ogenda okulaba nga bakuuma emirembe mu gwanga erya Congo. Mu ngeri emu njagala twogere ku babaka ababiri Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya. Ene ndowooza yange sagala mugambe nti ate omusajja akoze atya, mulabe wankyuka kyuka omusajja abadde atya. Ene ndowooza yange, njogera ndowooza yange. So njagala tutandikira ku babaka babiri then tugende ku gwanga erya DR Congo. Emmundu gyeseke boka buli rucya, omusaayi guyika, abantu bafa, ensalo ziri ku bwerinde. Tugenda betunuulirako, naye njagala tutandikireko ku babaka baffe aba National Unity Platform abaakava mu kkomera era nga baayogeddeko eri eggwanga nga basinziira ku kitebe kya NUP ennaku nga bbiri eziyise emabega. Ngenda boogerako bwe nti mu kiseera ng'ebibuuzo bingi, mu kiseera nga buli omu yeebuuza batuufu si batuufu, mu kiseera nga babadde babuze okumala akaseera, mu kiseera nga buli omu atankana enteebwa yaabwe n'ebibuuzo ebingi nti bano baamala kuteesa na Jeno Museveni okubata bali mu kkomera, bwe baba nga tesibe baateesa ani yabateeseza okubata? Era dwaki bamaze ebbanga eryo lyonna nga teboogerako eri bannamawulire? Kaakati nno ekyo nze nakitunuulidde ne mmala ne ndaba press conference gye baakoze babiri. Press conference eno nagitegeddemu ebintu biringa bibiri bisatu bye njagala mbabuulire ku babaka bano ababiri. Ndowooza yange ku babaka bano ababiri eitha bonna balina kye bamanyi oba kulika ate amanyi ennyo. Njagala kusooka kubeebaza mwenna abatugoberera, ate era mbasabe mugende mu maaso n'okubanga musubscribinga channel yaffe wa video yaffe, like mukwano gwange, genda mu maaso n'okubanga onyiga akadaako osobole okubanga ofuna videos zetukola wano. Eno ye DPTV Uganda, yenze Sajime abeerawo okubanga mbatuusaako ebintu ebyenjawulo mu ggwanga Uganda n'okwetooloola ensi yonna. Nkyali ku babaka Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya, Mr. Update. Ababaka bano we baali boogera, nalaba omubaka Alan Sewanyana ng'ayogera. Omanyi buli muntu abala wafunira. Njagala kutegeezaako nti bw'okwata ebigambo by'omubaka Alan Sewanyana, njaba saba mwenna muddeyo mutunuulire akatambi ako oba press conference eyo. Waliwo omuntu eyali ng'ebigambo bye tebizze kunnyonnyola kituufu, banaye temugamba nti ndi mulabe wankyuka kyuka, wabula njogera endowooza yange nga nze bwe nalaba press conference eyo. Kuliko omuntu atali ku bantu kikye mugamba, naye nga atunuulidde abantu bagenda mmusaasira batya. Newankubadde nga waliwo amajaani gonna agagenda maaso oba agagenda mu maaso, fokasi ye etunuulidde bantu kumukwatirwa kisa. Kyovolaba mu bigambo byali ayogera yasinga kutunuulira bawagizi be abeemakindye okumulabamu obusobozi mu kalulu akajja aka 2026. Omubaka ono of course tosobola kutegeera muntu abadde atulugunyizibwa biki byabadde ayitamu, bingi byabaayo alowooza era ebisobola mukaabya. Ne watunuuliranga omu ng'ayogera n'otunuulira omulala ng'ayogera n'omanya ono amanyi kye bayita ebyobufuzi, asobola bulungi nnyo n'okwekaabya.
okuteka wembera emunaku walirako muva kuche mwandi badde mulowoza mulowozenga ye bwabavuze zenno sigama nti munange batesa naye balike ebibuzo bingi bitucheetaaga okuddibwamu nenga kigenda kubera kizibu okubifunako ansa amaaso twongere okugatambuliza ku babaka abo nali ngamba abantu kazi bwe Bashiri Mbazira nzijukira mukwano gwanga ayitibwa Shafik Shafik namugamba nti abamu ku bantu bagenda abazze mu kalulu kana ate nga bagenda kawangula naye nga bantu bakyamu kuliko kazi bwe Bashiri mukwano gwanga oyo yangamba oyo musajja abera ku radio nayogera omusajja ayogera bina ayogera bi namugamba amaaso go gakuume ojja kubombulira Shafik yajja nangamba nga wayisa akaseera akalulu kagwadda nanga akasajja kano katuliamu olukwe abamu tetuwogera kubanga tulina obukyayi ku bantu twogera kubanga tumanyi ate era tulaba n'osalawo okozesa omutwe gwo bulungi okuanalyzinga ekintu omulala n'awulira bigambo si buli ayogera NUP NUP nti awagira NUP oba ajagala si buli akuba enduru NUP nti ayagala NUP si buli ayogera people power nti wa people power no abamu bagikozesa kulabanga bayisaawo ebigenderwa byabwe n'ebiruubirirwa byabwe kakati njagala kino nkibagambe mukuumire amaaso kwala ni sewanyana ne segirinya kwaba abantu babiri kwabo abantu babiri kuliko omuntu ali just kukubala ekiddako natunudde ng'omusajja akaaba ne nga kale njagala tuveeyo eyo walidde nnyo obudde njagala tugendeko mu ggwanga lya DR Congo DR Congo emundu eseka emundu eseke ebbuka buli lunaku naye nga ebimu kubiri kugama emu ku nsonga lwaki emundu etokota mu ggwanga lya Congo mbutufu teriiwo kubanga abayekera Congo erimu abayekera abasoba abasoba mu chikumi mu obubinja bw'abayekera busoba mu chikumi mu naye obuyinjo obubinja obwo tekuliko kalwana kujja mu buyinza buli alwana alwana kufuna kitundu kya wamba omanyi lwaki Congo ejjudde ebyobugagga Congo ejjudde ebyobugagga ebiri mu kubbibwa abazungu ebiri mu kubbibwa abamu ku bakulembeze mawanga gana aga Afrika atenga gali ne mukago ogwa East Africa kyovola babannansi ba Congo basobola okwekalakaasa nga bagamba amagye ga Uganda gaveeno mu nsi yaffe ate eno mu Uganda ne tusigala nga tusindika busindisi magye era nga tujjukira bulungi mwe abajjukira nti Uganda yatwalako amagye Congo nedda n'esaba Parliament ejiwe ssente zigenda facilitating amagye ate nga mugatwala tebeebuuza ku Parliament obubinja obusinga okubeera obw'amaanyi mu Congo waliyo akabinja ka M23 waliyo n'akabinja ka ADF ne M23 eno ebiri emabega batugamba nti evujjirirwa oba yandiba evujjirirwa eggwanga erya Rwanda kakati mu kiseera nga nayo Rwanda Congo erimu kwerwanako Uganda ekutta amagye nanga abalala we bakoze aba East Africa amagye agali mu 15 negolekeze gwanga erya Congo ku kye batugambye nti bagenze kukuuma mirembe peace keeping wali mu DR Congo kakati ekibuzo kikino era njagala omanye nga sinabana kubuza kibuzo nti singa byaddala abayekera bali Congo ekitofu kiri nti ensalo zeetaaga okukwatibwa n'amaanyi kubanga omuyekera nga waddala bwava ku neighborhood aba agenda kuddako mmwe kati kirungi nnyo
ne mumuziza nga akyali eri okwewala ebiyinza okutuuka wano. Kakati ndowooza Mwami Museveni n'amawanga amalala kigali mukola nti tumukwate tumuvumbagatira omulabe mu ggwanga erya Congo aleme kukosa ate mawanga gaffe. Naye nga ffenna tukimanyi nti ebirwanyisa abantu mu Congo bya bugagga. Nenda kubulya lwaki bya bugagga. Ku mulundi guli Uganda bwe yatwalayo amagye, baatulaga ennyonyi zaasituka ne zikuba naye tezaatulaga gwe baakuba. Tezaatulaga ani gwe baakuba naye nga zaakuba. Mu ngeri emu Uganda bwe yaliyo yatumya ebimotoka bino ng'ebirimu enguudo nga bategeeza nti baali baagala okulaba nga baseeteeza ensozi zikke wansi okusobola okwenganga omulabe nga basobola omutuukako, kubanga omulabe ono yali wa bulabe nnyo era nga asinziira mu nsozi. Naye njagala mujjukire kino, mu nsozi mwe muli goldi, mu nsozi omwo mwe muli ebyobugagga bya Congo. Naye omusajja ng'ayimirira n'agamba twagala tuziseeteeze tusobole okubanga twenganga bulungi omulabe. Sandi agadde nnyo tuyingire mu bintu ebyo olw'ensonga ezimu. Naye ng'eggwanga Uganda lyasitudde dda amagye aba UPDF abasirikale 15 bagende bayambeko Congo okubanga erwanagana n'abayeekera bano babagobe Congo esigale mu mirembe ng'abantu baayo beeyagala. Mubeere bulungi, Mukama abankuumi.